nera manifesto yaffe tekyuka nnyo ku njiri gyetubadde tukola ki gyetubadde tutambuza wambuziza ebigenderwa ebiruubirirwa abaffe ebisinga manifesto yaffe ndowooza mu bufunze ngikumenyeddemu ebintu 5 era byetwetoololerako tugenda gitongoza gye bujja mukulu Medi omanyi nina omukisa era kankozese ne guno omukisa okutumira ku bannange bwe tubadde nga tulowooza ku nsonga zino nti nze ngenda kwanguyirwa nnyo obukulembeze kuba nkola n'abantu abalina obumanyirivu nga bulijjo just babulako obuwuzi mukisa Museveni nga yabafutubbalako nnyo kugamba kuba akafaananyi mu byenjigiriza nga nyina abasajja nga basewungu mu byamateeka nga nyina abasajja nga baseggona n'abalala bino ebyenfuna nga nyina abasajja bamuwanga kivumbi n'abalala okitegeera kye ŋŋamba tugenda kubeera with the best so manifesto yaffe ne byetupulaninga okukolera eggwanga tugenda gya unveilinga gye bujja naye era manifesto yaffe twagala nnyo tugigondeze mu bantu kubanga bannayuganda nga bomanyi tebatwala nnyo budde kusoma so manifesto yaffe njagala ngibatotolere tugiba breakingire down mpola mpola eyo time tugenda gituukako tubadde tutambula step by step okusooka twalina okusooka okugula abantu amaaso Medi abantu baffe bangi badde basibe naye nga tebamanyi nti basibe nga baddu naye nga tebamanyi nti baddu mu nsi eyaabwe ye kaweefube gwe tubaddeko era omwaka ogwasooka twali mu kugula abantu maaso omwaka ogwo gwaddako twali tubabulira kyekiddako nti okay nga bagamba bonna bagamba okay Bobi okitubuulidde otugambye abasajja batubadda otugambye ffe bannayuganda naffe gwatusinga kubanga twali twabawa omukisa nga tetwenyigira mu byakulonda nga tetufaayo ate nga nange nali bwento Medi onzijukira wano nga buli bwe bankyaza bwe tutabeera kusunda paka wansi tubeera kufuntula okitegeera emyaka egyo ne giyita ate nga singa emyaka egyo emyaka gyange emiyita okuva ku 2 paka 3 singa twateekawo embeera oba oliawo singa tetulina kikola kati so nange gwansinga naye twabuuka lumu bwe twabuuka ne tusala tubuusa abalala step eyaddako kwali kubakunga kwewandiisa nga tubagamba bannange mwewandiisa ate mwe ababitegedde muveeyo mwesimbewo teri agenda bibakolera you are the change you've been waiting for eyo step natugiddako katuli ku step ey'okubalaga kiki twagala okubakolera nga bwe nze mbitaanya n'ebirala tugenda bifulumya manifesto omwana oli mwana wa kintu bangi abeesimbyewo onalabokawanga simwogerere Kibirige Mayanja gwe naawe nojja mulundi guno bano basinga ki totandikira ku nze tandikira ku mugenzi Bendikito Kiwanuka oveeyo odde ku mugenzi Andrew Takome Kayiira oveeyo odde ku basajja abaddako ba Samson Kiseka kati oludde ku ekitiibwa Paulo Kawanga Semogere n'abalala babaddengawo ekyenjawulo nze kyenyina nabo nti ndi mulembe bo tegwe batabeeramu bo bwe babeerawo nga abantu baffe si babuufu nga bwe bali abantu bawano engeri gyombuza ku baana bakintu abantu bawano baali so compatible nga tulina n'enjogera gye saagalira ddala mbu ekyebbeeyi kya bbeeyi omuganda takola wa security okyegera nga twagana okwenyigira mu bintu bino nga tulowooza tuli baloodi tumaliriza nga wano mu Buganda Abaganda be basinga obunaku bonoonya wano mu Buganda okulaba omuganda omutuufu ye muvuzi wa boda boda yatunda kasooli kuku Abaganda be basinza okubbibwako amataka wano Abaganda be basinza okubeera abaavu Abaganda be basinza okutikkibwa genda mu ntebe wali obuuza abaana abawala mu myaka 14 15 ne 13 abagenda okutundibwa mu nsi ez'Ebuwalabu amannya agasinga Maganda so abantu bawano baali balirakisinga nnyo era mmwe abantu b'e Buganda nze Kyagulanyi Ssentamu muganda wammwe mbagamba nammwe mulina okwebereramu nze nga ntambula eyo Busoga eyankole eyo Mwakyoli nga naye baŋŋamba okay Bobi tukwagira naye abantu beewammwe sitole ki lwaki abantu abasinga okulwanyisa beewammwe lwaki abantu abasinga okuzalawa beewammwe era n'abamu badde beebuuza nti nga tetukuwulira ewammwe tukulaba ku leediyo zaffe wano nga tukulaba wammwe so twali twagana okwatagana ekitole onfuna bulungi oba oliawo ennaku gye tuyiseemu ennaku gye muyiseemu bantu mmwe njagala baggula amaaso mumanye nti no obumu gemaanyi kati enjawulo gye nnyina ku baganda bange bano abalala tinze yesi ndi Muganda yesi ndi Mukatuliki naye bwe ŋŋenda okuweereza eggwanga sigenda nga Muganda sigenda nga Mukatuliki wabula ŋŋenda nga Munnayuganda ate nenesanga nga generation yaffe eno ambe chali wange oluva ku Bobi Wine odakono byaniri musajja monobbi weri nfuna bulungi pojja mu maka gange mukyala wange Munyankole
boda ku bakyali banga baneto olodde bateeso bagisuba kwegamba twesanga nga tuli connected nga generation. Obote yali omulembe gwammwe. Obote yali yasaawo obukyayo obwo obwaliwo mu ntandikwa mu nkaaga mu Jesali. Museveni bwe yajja ate naye n'afuba okutukyayisa era abantu be bonna buli wenjogera amazima babulwa kibagamba ne baga abo basoseze mu mawanga oyo we Buganda gulimu omusango okubeera Omuganda sigenda kwetondera muntu yenna kubeera Muganda. No si kyetonda kekyo nkyenyumirizaamu. So kakati ku mulembe guno tuli connected. Bali tebaali connected. Kati fe generation ya tulina omukisa nti ekitundu ekisinga obunene 8+ bavubuka. Tosobola babulira bukyayi buli twawo ofumbirigano mawanga ag'enjawulo tukola business ne bakyali bafa ab'enjawulo emikwano gye tulina mawanga matalike. So yeffe real dream ya Uganda ekiseera kino. So kyekyo kyenkiikirira ate ng'ogyeko nekyoze ne mukubi wa miziki Medi buli family mwendi buli nyumba mwendi ne ya Museveni ayinza okuddaano ku TV neyekyanga naye bwaddayo okusaako radio asanga bazzukulu be bali mu kuzina okyalenga ne bagamba omusajja tumuze wakati yenjawulo eyo gye tulina. So tulina omukisa wano naddala singa muba mumpagidde naddala mu abantu ba wano kuba Arua batuwagira Ebusoga batuwagira Mwacholi batuwagira enkole batuwagira tubulayo wano. Yes manyi bulungi nti abantu b'omu Buganda batuwagira naye njagala nammwe bakadde baffe mutuwagire kubanga tetwerwaniranga ffe tulwanirira mmwe tugezaako okutuukiriza ebyo ebirooto n'ebiruubirirwa ebyabattisa bataata baffe ne bamaama baffe. Emisaayi egyo gikaabira ku mitwe gyaffe abantu tebafa mu Abaganda mukimanyi mu buwangwa waffe tetufa. So bye twogera kati titusiogera nganze no njogera ku lwabo abantu abafudde omusaayi ogwo oguyise nga gugezaako okusaba enkyukakyuka si ku lwa Buganda yokka ne ku lwa Uganda twagala lazima bali ebirenga yali promise fe ebirenga eri fulfillment. Kikyo yogera ku Baganda bokwesimba mu bifo ediyawe Nyanzi si family afayem. Well okusookera ddala abantu bakyemulugunyamu nze Kyagulanyi Center nfuna bulungi si sobola kujjako omuntu yenna demberi oba muganda wange oba si muganda wange oba mukwano gwange oba si mukwano gwange kubanga sirina buyinza obuyinza buno abantu bwe baba buyina sisobola tandika gamba muntu nti gwe Nyanzi toyina kwesimbawo kubanga oli muganda wange no ate kati mba mninyiridde demberi ng'omuntu nyinza mugamba bugambi owaayi byoyimirirako babantu bye baagala abaffe abantu batuukiridde sigenda kujjanze nga Kyagulanyi kulagira abantu eggo ino bakonvinsinga ate sina bigambo byo naye ebikolwa byo kabalabire ku bikolwa byo basalewo baba kwesiga oba tebakwesiga. Wewa obadde muyimbi ebbanga lyonna sikulabiko ku budaala w'abantu ngo bayimbira walukagaye mulabe ng'ayimbira abantu nze gusikulabyeko tenyimbire gundi tondabyeko ku budaala ngabo abahonorable ngabo Dr. Besigye n'abalala nga bwe nabalukaga nawe bamanyinja nja kusaasira olw'obutabeera na busobozi kulaba buli kigenda mu maaso sigoberera naye nga olw'obutagoberera oyimbidde kandi mbadde nga yonze omuntu gwe mbadde nsinga okolagana naye abadde Dr. Kizza Besigye ate ng'omulimu gwange si kuyimba buyimbi kuba sajja ano kuyimba buyimbi najja n'okusomesa najja n'okukunga ofuna bulungi era tubadde tutambulira wamu bulungi nnyo bonna abakulembeze si kuyimba buyimbi naye watutambula nabo si kuyimba buyimbi omulimu gwange si gwa kuyimba buyimbi sikoma ku ekyo just kitone n'enkola n'ebintu ebirala nti kati tugenda kukuŋŋaanya ssente for example twali foto ne baganda bafe aba FDC nga tugenze si kuyimba wewaawo nabayimbira naye omulimu awo tugwali kuntute si kuyimba kusonda ssente kusupportinga baganda bafe aba FDC nekaweefube waabwe nesibuka Lord Mayor Elias Lukwago lubadde tukola naye era nga naye musupportinga n'abantu abalala naye ate era nga bw'omanyi nti ku mulundi guno bwensinze ate okuviirayo ennyo okusinga luli nga bwe nagamba nga bantu mu campaign atuukiriza mukolo gwange bannange twagala enkyukakyuka tukoze tutya of course ne bajja okungulirira nga bwe bagulirira abaki nga bwe bagulirira abayimbi abalala neŋŋamba nedda nsijagenda kuyimba tutonga naawe
nendoza kimala naye ngendo okola tekimala nenga mnoka ngende mpagire n'okuwagira naye era Medi njagala okugamba nti emyaka egisukka 20 gyenyimbidde bw'owuliriza music wange mbadde siyimbira muntu kuba siirya ng'okuyimbira muntu wabula nga nnyimba aga amazima genda owuliriza ennyimba zange zonna nga n'akasembayo nga bagenda okulonda lwali nsaba okulonda kubeere kwa ddembe n'obuyinza bukyuke mu ddembe ne muzeeyi agende mu ddembe okako nkatekeddewo buteesi naye kalimu era mu recording kalimu ako tekali mu recording kataddewo nga kabadi naye kwegamba ennyimba zange zonna zibadde zitunulira ku nkyukakyuka nga tezitunulira muntu kuba nze situnulira individual manye eno Uganda nene okusinga Kyagulanyi okusinga Dr. Besigye okusinga Mao okusinga Muntu okusinga abantu bonna so music ono njagala mukole nga ne bwewale bati wakyaliwo Kyagulanyi tewakyaliwo Besigye tewakyaliwo Muntu oba n'abantu abalala nga music oyo ajja kusigalawo aspeakinge oba ayogerawo obubaka abo abalibeerawo so nze omulama gwange tekubadde gwakuwagira muntu ono oba ono no kuwagira ekituufu n'okuwagira kino kyakugiramu ddi ekyokuyingira byobufuzi siyingirangako byabufuzi byobukulembeze kyanzigiramu ddi munnange nno nakirowoozangako naye siyinza okwesimbawo kubanga era abalala bwe batya nange natyanga imba temwavu nkoze sente zange kati ngenda netambulira nga ndi muniga nsobola n'okubeera nga sambadde saati nina enviri zange nali nzaagala nga mpanvu zikoma eri nembawo singa byange kasita nkola omulimu gwange so nga nzanya pati yange mu music nekyantukako butuuso manyi Abaganda bagamba bw'obula akabirako wekabire atalina mukamwana nagenda okutunda okuddyo ne kukono nga tewali agenda tutaasa Medi era nakayimba kenagamba temuddawo mwerimbe muwoza tusaba gavumenti tuyambe opposition gye musuubire bayambe kulira nabo babakolamu musimbi nenga kakati nze kangende nkunge bantu bennyini beberere mu bonga bo nange bwendijja nga ntandise okulumaluma ebigambo byange nange bantabukire so ogwo gwe mulamu nekintuulamu neŋŋamba omanyi ki kati esawa ey'okutuula eweddeko ate nga ndaba nange nkuze abaana bange batandika okumbuzabuza ebibuuzo n'enswala neŋŋamba lindako tugenda kubeera mu nsi abaana baffe bakule nga batulabanga ki generation ekyali ekyabasajja abatiitiizi neŋŋamba nedda kwe kugamba kati kambi enyigiremu enkolagano n'ebibiina ebirala eri etya enkolagana yaffe n'ebibiina ebirala nungi nnyo era wabadde owuzajja n'omuntu wano nakubuulira nabadde mpuliriza tetukwatagana bulungi nnyo Dr. Besigye neiba wange mukwano gwange anjagala nnyo nange mwagala nnyo Honorable Mao mukwano gwange nkwatagana bulungi nnyo ne Dr. nkwatagana bulungi nnyo buli kiri nkwatagana tulaba ne Honorable Asumani Basalirwa w'ekitiibwa ye coordinator waffe owa Busoga yakulembera Busoga yonna so tukwatagana bulungi nnyo era tukkiriziganya bulungi nnyo newankubadde ate abamu tukkiriziganya nnyo okusinga abalala kuba bumbuuza enkwatagana yange n'Asumani Basalirwa nja kugamba te Yesu kulumyemuko abalala nnyo abatukwatagana nnyo naye ekigendererwa kyaffe kwekulaba nti ne bano be tutakwatagana nnyo ate twongera tukwatagana ennyo kisobose okukola ebirala kisobose si birala omulama guli gumu gwakujjako Museveni Medi kisagala tukirumemu kyotambuza kyekiriwo kati kyetutambuza ekikoziri ya 3 zagala ku ssaawa 5 waliwo agamba nti mulala Kyagulanyi mutubuulize Ssenyonyi yesimba ate nga liwo abalala abasobola okukola omulimu gwe gumu okkiza mu nkola yemu teyabula yabulemu opposition saagala kutunulira muntu omuntu ntunulidde Ssenyonyi tunulidde Mujuuka oba wali abalala bangi eyo just example eya okusoomozebwa kwe tulina okugonjola ng'abakulembeze nakugambye nti ogwo mulimu gwaffe ng'abakulembeze era mutufunya kibuza bantu betugamba bayi lwaki temutuula eyo ng'abakulembeze baffe nemwesootinga kyetugezaako kwesootinga naye era mbagamba tine mu bifo ebimu byetunaaba tetusobodde kwesootinga n'abantu kubanga nange tudiringana bannabyabufuzi obuyinza busigala mu mmwe abantu essaawa zino okubassa ku mungi essaawa zino batuukirira n'ogamba gundi tukole bwetu ne bwetu buyinza bwammwe ku ssaawa zino ne ku lunaku luli olw'okulonda obuyinza bammwe ng'abantu. Hello.
kwebaza Honorable Kyagulanyi nazo lubakyoya President wangaddako era kusaba ekitiibwa ko Kyagulanyi naye musogezeze kulwangana mufunze komishoka Ayemba kuba kandi bolero kwesimbawo kati nze badirina kukiso miramba ne pati ko mujugenda kifuma gwe liko gwe pagira isawe semba ate mukama wange ate isawe semba ate tukenga ate omujjemu Maguzi na kaseke akoze ogugwe tugeze ko gujjemu kawada bubeka loga no sepetuliko mukama wange akamifuka fakaka kona ndi wa DP akapopo kana kuba katengamaliza mukama wange kuchokwe simbawo Madawi Chilima yes yigatene ne chakwera bafuna foka omuntu omu wajuliza Malawi president afuse na wangu ono mwizanda ba kati tutuliga 15 gakoze eki geyo ngeddo kubanga kwa ndage simbawo kwa muri kama ngwekuza ko cyabo ingaze rwacyoya twatino president Museveni anakusaba baba abantu 15 balinga besimye omuntu omu balinga besimye pasigyo naye abalese atinga toka kufa kuwangula so shugaba kina shuganga sadino ekera mwemi bobweni yeje saga tufa kulimbi byosengera kwesimbawo ni mawalizo kwesimbawo tena zimawo ndi wa DP simwagira mbaza kukeneza mukulu bobweni nzirwacho yandi nawe njya kuwagira atinga nawe bono bolese abapopawa atinga ebukoto sema mara Richard amutu tujja bawagira tolenga tufuko omuntu omu tujja nekonge itawinza kuwanga Uganda nzirwacho Lubakyoya mwana ukuleta nzi mwana ule sebo Lubakyoya nzije sebo hello yo alikweli kale nze mandi wano gogo nyantebero omukulembeze akuwulira Bobby je nkulamusizanye Bobby nze ndi musajja wonyera nkuwagira naye genda maaso n'ekyokutte tetuli mabegawo omusajja muzeeyi aveeko mirembe beera n'ekikonde kyo mu maaso kiwanike Oliva wanje webali kuweereza kale sebo olina omuduumizi w'amagye g'ebigoli gwenja omukulembeze ali wano mwagala Bedwine kuba mwana waffe wawano wangoma naye nze Bedwine kyenyala okutangaaza nenakawa nnayo luyindi tuyamuleeta n'essenyonyi ne kabaziguluka ne Bedwine kyembadde okusaba omanyi nze ndiwenaaleemu ne nina abantu bange ala nisobanyana muntu wange musajja wange kawalya muntu wange owekawempe gundi latifu sebagala naye kyenjagala okutegeeza ene nakawa tulinayo abantu nga bana ab'opposition ate ne Luhindi ze ndiwa Luhindi kuba president ne kuba MP abamu ky'okuwagira naye nkubuuze mugenda kujja abantu 5 owaffe wenaalimu agenda kujja omu mulowooza tekigenda bakola mpatira ekyakyo badde bakusaba okukulu Kyagulanyi onaawe olina eddoboozi osobola okwogera eri abantu n'obagamba nnange kati kyemuba mukola na ali muli ennyama gyali wali naye musajja wa people power nnyo webakinde naye kyemuba mukola kiri ekintu kimu babega kanzije katono komukono tabagenda okwesimbawo mulina okulaga social sente sente muzijjeewa ekyo kyogerako ekirona ku Kyagulanyi well Museveni yenga omuntu ate ajja kussa omukono ku buli tteeka lyonna lyonna erinyigiriza abantu abeesimbyewo tupulaninga kumuggyako kati gwe kikyosuubira enkima nyinza okusala gwekibira Museveni twagala kumuggyako mu ngeri yonna yonna ekyomukisa omulungi tetupulaninga kumuggyako na temu nga lyakozesa naye nga tugenda muggyako okay nze ndi civil servant era nsasula parliament era mbadde nkola ebbanga lyonna ate nga nkuba n'emiziki naye tulina n'abantu baffe abatukola ki abatuyamba Museveni talina moral authority kutubuza sente zetujja nga ye kennyini yafuba n'asiba bizinesi zaffe zonna naye ekyo kyalunaku lulala nnyo saagala budde bumpiteko nga sifunye mukisa kulamusa ku baganda baffe bonna abali ku secretariat yaffe Kamokya abali awo ku Firebase abaana abali Kawempe abaana abali ewaffe Kyaddondo naye njagala n'okulamusa ku bakyali baffe abali ewa Kiseka mwebale kweberera mwe bantu mmwe temumanyi na kumanya naye nze mmwe mwanteekamu lo ababi wa Kiseka ngapitanga awo nga nze kukanika motoka yange n'obawulira nga boogera ebyobufuzi noga bali byabufuzi
nejjusa wali awasingana lindowooza nga bo singa tuli wala naye mwebale nange kunzigula amaaso nze abanzigudde amaaso bantu ba bulijjo. Muganda waffe Lubakyoya yayogedde ku nsonga nyingi naye n'ayogera ne ku bakandidate ndi bajja kujja bangi. Mukimanyi bwe tujja abangi tuba tuwadde omulabe waffe chance. So mukulu Lubakyoya komiti ziri ku ground already, mubatuukirire mutuyambeko mu mulimu ogwo tokitunuuliza nze sikanya na muntu agamba kati ojja kulonda ono sinze nja okulonda yemmwe abantu ate si buli boka ne kaakati mutuukirire komiti ezo mubagula amaaso. Komiti ezo ziri ku ground kulaba ani abantu bo bagamba ki kubanga tutambulira ku maanyi g'abantu. Medi bw'oba ompadde omukisa njagala nnyo okusindika okubagiza kwange eri famire y'omulangira wa Lugembe Hussein. Omwana oyo yeyokyeza neyetta oyo mwana swaba oyo mwana mulangira. Njagala ebigambo ebyo bibake emitima mwenna abantu abanyigirizibwa n'okusingira ddala mu abaana aba bodaboda. Manyi nti abaana bangi bavuga bodaboda nga balina zi degrees abo abalala balina zi masters ne kubanga munnange famire ze bavaamu nkyamu bava mawanga makyamu so tebafunye mukisa. Naye ne boda eyo gyavuga n'obuntu bulamu amazima ga Katonda ne banyigirizibwa. Twalabye abaana nga balipootinga nti aba poliisi akupangisa kijangu nvuge n'atuuka n'akukwata n'agamba manyi nvuze musirikale n'akwata n'akusiba. Njagala okubajjukiza mmwe bantu ba bodaboda nammwe abantu abali mu Uganda yonna nti ebintu nga bino oyo mwana yabadde muzira kubanga omwana watuukiraawo buli kimu kiba kiganye. Oyo mwana yabadde afumbira abapoliisi abo onfuna kye ŋŋamba n'obwesimbu teyabaterako butwa mu mmere okitegedde. Naye ne bamuwambira pikipiki ne batandika omumusaba sente. Ekyo kikulaga abantu ba bulijjo kye bayitamu. Njagala nkujjukize nti omwana yali atunda butunzi bintu ku kkubo etunisha ne bamuyisa bubi nnyo ne bamuwambako ebintu byabakesisi yeeyo neyeeyokya era ekyo kyekyasula pulezidenti oyo. Kati ekyo kibake emitima mu abali eyo nti tewali agenda bayamba mu abakulembeze baffe abaawano abeebuzaabuza. Medi njagala buno obubaka bugende eri abakulembeze baffe bonna bamanye nti oba oliawo bagezaako tusindikira message tulina kweyokya abantu bangi nnyo bagenda kweyokya bameka. Leero bakubye ono osasi bamusse. Leero omukazi abadde azaala bamukubye mugawo agudde wali olubuto lwabisa abaana bafudde. Leero omwana yeeyokyeza n'ebirala. Kati nekyo kibalage baganda bange tesuubirya mmwe teririmu muntu yenna teriri mu kitongole kyonna yadde ne mu poliisi erina obbakuuma wabula mmwe kennyini. Omwana yayidde omuliro nga tewali yadde ne fire extinguisher. Naye poliisi zaffe zino bw'ogigamba nti Bobi luli nali ngenze wabasudde kussa kimuli ku malaalo. Naye bwe baategera nti Bobi Wine yali eno patronya ne zivuga amafuta ne zijja lwakuba era badaawo abansanga amaze okuweta. Naye ekintu ekyo njagala kikulage Medi ensi ki gye tulimu kikulage ne ki kye tulina okukola okwetaasa. Oyo mwana yakibalaze kubanga yes kati yafudde bamuziise Walugembe w'omulamirembe tukyagenda maaso naye ne bwe yandibadde gwe Medi nga lwaki tojja n'oyo fala. So ensi bwetu bweri njagala ekyo kyogereko nammwe abaana ba bodaboda mwena gye muli abaana b'e Masaka mwena gye muli tagenda kubeera muntu nti nze ngenda okujjambako muntu mulala yenna. Nga tumaliriza kampeni y'Osepiti yakomawa mwana Okingo ku Osepiti lwakuba onkatinze short naye kale ekyo kankiddemu naye era nkusaba oleme kunsalako nsobola okwogera bino ebigambo byonna mbimaleyo muganda wange kuba simanyi nti naafuna omukisa okola ki okwogera bino ebigambo. Njagala omanye nti eno rediyo njikiririzaamu nnyo kubanga bannamboze baali wano ne boogera amazima era Museveni twali mutumugobye mu 2009 eno rediyo eno oba oliawo yensonga lwaki abamu mubeera n'akatengo naye nze kenfunye omukisa njagala elo namboze gye yalina ebiseera ebyo Mukama nyambe enyambala essaawa zino kubanga kyekimu kisobola okuddamu nekikolebwa. Kaakati oyogedde ku kyokuba akasepiti yes mukulu Medi tubadde nga tukanya ne ttiimu zonna naddala kube yali nkolagana ne Dr. Besigye nga twawukana mu nkola fetugamba banaye omusajja tugende mu kalulu ffe tumwesiga tumaze ebbanga lyonna tugamba abantu bafunye endagamuntu bazifuna onfuna bulungi tuzifunu tugende tumutwale mu kalulu. Banaffe nga bagamba nedda akalulu tukabaddemu emirundi ena nga batubba tumuzoganye buzoganya tukanya ffenna tugamba tukole bwetti kyemukkiririzaamu tukikole ffenna
naffe kyetukkirizamu tukikole ffenna kyetukkirizamu tekinnatuuka kuba kya 2021 naye bannaffe kyebakkiririzaamu ate nga nakyo kituufu netugamba tukikole ffenna netusalawo ebikolwa nga bingi sikuba kasepiki kokka ebikolwa ebisitula abantu tubagamba obenjale kuluma tojja wakyagulanyi kukonkona geti ye togenda Besigye konkona geti ye wabula netubateekalawo mulamwa buli saa musanvu ezituuka mukuba akasepiki oba mufuwa ng'ombe oba mufuwa firimbi mulage obutali bumativu mulage nti enjala ebaluma n'ebirala ebigenda okuddaako era twabagamba tujja kuba tulangirira buli kirowoozo kyetufunye ne tusaba n'abantu abali eyo ti nammwe bannange nammwe ebirowoozo bye muba mufunye kuba kino si kyaffefeka mubitwanjulire tukole buli kyetusobola okulaba nga tuzukusa abantu baffe nga bagenda mu maaso ekyo kikyagenda mu maaso naye era naffe tulina essuubi kyetukkirizaamu ennyo ekyakalulu bwekinaatuuka era bannaffe bajja kusigala nga bali ku mulama gwe gumu era batweyungeko tukole ffenna tugalewo ekyo maybe njagala njogere ku nsonga eno nga obudde tebunnatugwako njagala okutegeeza abantu ti abaana baffe be bakwata nga bakuba obusepiki okulaga obutali bumativu babatwala mu kkomera ly'ekitalya era babakubanga emigo bagamba lino ekkomera twalizimbiramu ba people power owulidde naye ekkomera eryo twategeezeddwa nti litambuzibwa aba SFC abeebuzaabuza abeelimbalimba nti ba prison si ba prison abantu babajjako national ID zaabwe bakuba abaana bafa buli kanaku era ensonga eyo ngenda jjanjula mu kakiiko k'eddembe ly'obuntu kentuulako era nsuubira ti bwe baba tebatulemesezza ng'aba eri tumwine gye batulugunyiza abantu n'okubatta mu safe house bwe batulemesa okutuukayo lazima tujja kutuukayo era abannayuganda tubalage ensonga eyo mpozi Medi njagala nzijukize bannayuganda omanyi bwe nazze wano nadde manyi nti essaawa 2 zinaatumala naye ndaba nga ntono nnyo nandifunye lunaku lulamba kuba Medi mwana nyina bingi nnyo ebyokugamba abaana b'eggwanga okugeza Medi Museveni ne gavumenti ebeewoze sente ne sente ne sente omanyi ani agenda ozisasula gwe n'abaana bo n'abazzukulu b'abazzukulu nange bwentyo kuba kati saawa zino buli munnayuganda nga zino tezineewolebwa abanjibwa miliyoni emu buli n'omwana gw'otonazaala naye banjibwa miliyoni emu kakati beewoze sente ezisuka mu triliyoni 6 omanyi triliyoni ziba biliyoni 100 biliyoni eba miliyoni 100 kati zino triliyoni 6 ze biliyoni 6 oba ze miliyoni 600 Parliament si eziyisa gy'otuula udiriza Parliament eri mu ngalo za Museveni kyokola twagala jiwa naawe kamale story yange kati Medi ku sente ezo zeewoleddwa bazeewoze kulwanyisa bulwadde naye amazima ga Katonda mugu tebasobola kukulaga nti waliwo eddwaliro epya lyebazimbye oba eddwaliro lyebatereezezza oba libataddemu ebitanda oba libakoze eki ku triliyoni 6 ebiliyoni 6 emiliyoni 600 naye bali mu kujoboja mukatwagala kutereeza Nambole tuseemu ebitanda n'olaba mwana badaawo abatufuga kyokka ebyo siwulira bwe mbyogerako Medi mu abasajja abagezi bebirina okubanga byogerwako abanandini be balina okubanga abogerako abakulembeze bonna be balina okubanga bogerwako n'abantu ne ba artist bannaffe birina okubanga bogerako naye tebabyogerako ng'ongamba otya nti kati mu abantu bwe badde bajjanjabira eri kati tubatwala Nambole kitegeeza nti waliwo ekitategerekekaawo njagala kiraga abantu sobola kitereeza bw'omu Medi tulina kitereeza ffenna si nze ng'omuntu n'abalala okugeza ba artist bayimbi bannaffe nabadde mbalaba wano ku TV nga bakola press conference bagala kola amazima ga Katonda police ne jane bagamba temujja kusinkana era mu abayimbi abali eyo njagala mwebuuse bwe mubate mwebuusiza namwe muli part of the problem njagala okutwala omukisa guno okwebaza abayimbi nga Nubyandi abayimbi nga Dr. Bitone abayimbi nalabye ne Chameleone naye nga avuddeyo nga ensonga kati azoogera mazima zifuna bulungi so njagala obebaza abaganda bange mmwe abavuddeyo ne mulaba omulamwa bakingisaha bakabako abaana abato okitegeera bamama Saamu bakomediani abalinga bakazanyirizi muvaayo ensonga ne muziraba ba Dr. Hildaman si kuvaayo buvi naye ne mwesimba nawo so kizaamu amaanyi ekyo temupowa kuba muganda wange tegwokyanjwemu omuganda bw'agamba ekiri atabaala
kyekirya n'asigadde waka. Kakati muyinza okulowooza nti kino kizibu kya Bobi Wine, naye nze eno example njagala okubuulira Medi amazima ga Katonda muggulu ku kusosola kw'abaana abasajja balabira ddala tetusaanidde. Omuntu omulala yena ajja n'agamba Museveni must go. Omuntu yena ajja n'agamba I want to stand against Museveni. Naye Bobi Wine ajja n'ayogera ekigambo kyekimu ekintu kyekimu kigambo ku kigambo, ne bafuba okumutulugunya, ne bagezaako okumutta, ne bamulemesa buli kimu, ne bafreezinga bizinesi ze, ne bafuba okuteekawo example, okuteekawo ekyokulabirako nti tewabangawo omuntu yena ava bwafaanana bw'ati oba ava mu kitundu bwekiti agezangako okuyimuka okuyisitula omutwe n'awakanya bana abasajja. Nze nkugamba Medi nti ffe twasalawo twatala afiya bana abasajja tugenda bajjako, naye ate muyina okutuyambako, temuyina kutuula butuuzi nga bwe kyali ku Beni Kiwanuka, nga bwe kyali ku Bakayiira. Buno busajja ffe twabuyamba, buno busajja mmwe, basajja mmwe, bakulu baffe mmwe mwabaleeta, mulabe kibakoze mu abaana bammwe. Kati olunaku lwaleero nze Museveni alina emyaka 4 nga yakajja, olunaku lwaleero ndi musajja mukulu ngenda mu myaka 4, naye amazima ga Katonda bamulanga.